enkuba eno ebadde mu kibuyaga ow'amaanyi ssaako omuzira esinze okugoya byalo okuli Mayirikiti, Kalwana ne bweyongedde. Ennyumba eziwerako obusolya busigadde ku ttaka ng'eyonoonye n'emisiri gy'emmere. Wetuukiddeyo abatuuze tusanze bali mu kwetegula nga batuuse n'okwejjusa ekibadde kibasabisa Katonda okuba enkuba. Emisiri gy'ennyumba ne tubeeramu mpola. Kati oluvannyuma bwe tulabye nga kibuyaga asusse. Kati pulaza omunagamba nti ne anti omanyi tugeme enkuba tusulu tugeme omuzira guno. Kati omunagamba nti omuzira guno gwo mu butuufu gwatandise dda tekujja kulekayo. Ne tuyiya bye tuyiya kati bwe twamaliriza ne tulaba nga amabaati gatandika okukola ki? Okubukabuka mu bbanga. Kati ate jjo ku ssaawa nga 9 nkuba neeyongera neetonnya. Kati bano abali konsani okukulira amasimu nti bana bali omukize. Tumanyi tugenda basuza amayumba g'abatuuze abasinga nabo gali ku ttaka era basuze ku miriraano abalala basuze bweru ensuku z'abantu waliwo omwami mwami lugo abadde alina olusuku lw'eyiika 3 olw'ebitooke naye lwonna lwonna lwagoyezeddwa ng'ekisugga wonna nawo waweddewo tutagonebwa mu ngugo eno ku kiyembe gye bayita bulagano wonna waweddewo enju zonna zonna wano mu ttawuni zonna zaaweddewo tewaliwo nju n'emu kumpi ezenengu gye baatuma muyenga. Nga bwe bagamba nti ekuba omunaku tekya eddwaliro lya gavumenti mu kitundu kino erya Kalwana Healthy Center 2 nayo terisigaza kasolya nga n'abamu ku balwadde bayise ku lugwanyo. Obusolya bwavuddeko naddala erya diso eddwaliro pulogo ezamirirwana zaffe zonna wano engulu zonna zaaweddewo. Twasobeddwa eka ne mu kibira. Eddwaliro lyaffe erya Gavumenti Health Center bweyongedde liri ku ttaka, amabaati gatikkuse, ennyumba z'abasawo nazo tekuli era mu kiseera kino bali wano booza ngoye. Tetumanyi we tugenda basuza. Babatuuze beeraliikiridde dda nga bagamba nti enjala etuuse okubatta ensuku zaabwe zonna ziri ku ttaka. Essomero lya New Hope Kalwana nayo lisigadde ku ttaka ng'ekyomukisa omulungi enkuba weetonyedde abayizi tebabaddeewo. Wabula abatuuze balina obweraliikirivu nga bagamba nti abaana baabwe batuuse obutasoma. Babakulembeze mu bitundu bino bagamba nti bakola kyonna ekisoboka okusobola okuyamba abatuuze nga nabamu beeyamye okuddamu okuzimba eddwaliro n'amayumba gaabwe. Abantu abaabulijjo bazibu nnyo tubangi tusa kugenda nti ndo okole ki obenga osobola okubadduukira naye twakoze Katonda yatuyambyeko tetwafunyemu gundi yonna.